Gamba muno tebinagwa bitandika butandisi. Twagenda mu kalulu kano twagala kujjako na kyemalira buli munnayuganda bwati wabaddenga akyagala. Naye ekibuuzo kyali nti katono bw'avaako ani gwe tuzaako. Twagenda mu kalulu bannayuganda ne batulonda. So wadde Mwai Museveni gyali Yesu dia wadde ateekateeka okwerayiza yenze pulezidenti wa Uganda omutuufu gwe baalonda. Nchidamu bana Uganda bwe bagenda okulonda yenze gwe baalonda okubeera pulezidenti waabwe. Wadde waliwo okulonda okw'ekitalo, wadde nga bwe babadde batugamba nti Kayunga atwangula n'ebitundu 6-2 ebyo byali luvannyuma lwa kutubba kubanga twandibadde oboolyawo 9. Bwekyo bwe kyali ekyotera, bwekyo bwe kyali buli wamu, twamuwangula buli wamu ne mu mbalirira yaffe. Wadde declaration forms ezimu baazibuzaawo, wadde baawamba ba agenti baffe, naye mu mbeera eyo yonna n'ebikolobero bye baakola ne vvulugu yenna yenna era twabalirira nga tugendedde ne ku zaabwe ez'ekiyayi ze bakyusizakyusiza ne tubalirira nga Museveni muwangudde n'ebitundu 5-4 n'obutundutundu 19 era mba muwangudde. Kale nno nziramu ne nkyogera with no fear of contradiction. Timwai Museveni mu bye babba bye babuzabuza nali muwangudde era newankubadde tetwasobola kubeera shuwa nti muwangulidde ku 9-7. Kati ne mu bye babba bye bakyusakyusa era ne muwangula n'ebitundu 5-4 n'obutundutundu 19. Kale nno Mwai Museveni si gwe pulezidenti omutuufu, yenze. Naye ekyo nga kiri bwe kityo, ebyo nga biri bwe bityo, muyinza okwebuuza kati bannange ate omusajja agenda kwerayiza, ndabye bannange bangi nnyo nga balina obweraliikivu ate kati agenda kwerayiza tunaakola tutya, bino aba tebiwedde, mubadde mutya? Ozi ni Mubaraka okumuggyako yali teyeerayiza? Omar El Bashir gwe bakamwamulako yabadde teyeerayiza? Yeno Bashir yabadde ewadde na 94.8%. Mwana tu tejaweza emyaka 2. Kale nno njagala obategeeza nti mwe muli mu office mutandikirewo okwazza emirimu n'okuweereza abantu nga nze bwe mbatunuulidde bwe nti nga bwe tulaba bwe twekenneenya n'ani anaasavinga wa ffe ffe ntegeeza ffe abali eno nga nze mbakulembera omulimu gwaffe gwe tukeerako gwe tusiibako gwe tusulako gwa kupulaninga kujjako nakyemalira ate nga tugenda mujjako. Bwe tugirako nakyemalira twagala tubasange nga mutambula. Tewali programu ndala baganda bange ekyo temukirimbagana kujjako nakyemalira ate nga tugenda mujjako. Obutafaanana nga bulijjo obutafaanana ku kulonda kwonna kwonna okubaddengawo tewali bamurecognizinga nga president. Mwalaba ekiwandiiko ne statements ezivudde mu kago gwa Bulaaya. Mwalaba ekiwandiiko ne statements ezivudde mu Amerika n'amawanga amalala ate nga agamawanga ge gabadde gayimirizaawo Mwai Museveni. Bonna tebamulabawo, bonna bamugoba kubanga wakiwaani.